Leero ku Lugonvu's show. Mu bulamu bw'ensi eno njagala kye kugamba muganda wange atulaba n'atuwuliriza nti tonnalemererwa okuggyako ng'omaze okufa. Omuntu gwe nzikiriza nti alemereddwa takyalina mukisa gwonna gukyusa bulamu bwe yoyo nga tumaze okumuziika. Wakati ng'olabanga ebbanga eritambudde, ng'olabanga ebiseera bye eby'obuwanguzi ebiweddeyo, ng'olabanga buli kye walowooza okuba ng'otuukiriza bwe kiganye nedda. Newankubadde ng'olina bye wateekateeka okuba ng'okola mu mwaka 2023 wabula ng'olaba mwaka 2023 gutambudde tolina kye waakoze. Waakiri bw'obanga wateekateeka kukola bitundu 5, fundiriza ebitundu 15 by'omanye nti obikoze. Tuyinza okuba nga byonna bye twateekateeka okukola twabituukiriza. Waakiri osobola okubaako ne kye weekwata ekitono n'ogamba nti wadde ekinene kyagaana naye kanaakatono kankafundirize. Essuubi erikuweddemu myezi 7 gye twakamalako nga tuyingidde omwezi ogw'omunaana, obunafu obutubuleeta mwezi gwa 8. Omwezi ogw'omunaana njagala ebeere entabiro, ebeere entandikwa ey'okugamba nti wadde nateekateeka kusitula kilo 10 ez'omuceere nsudde kilo 30 naye nga zo ozisitudde. Obanga zibadde nteekateeka za Mukama n'agamba nti wadde wali obaze buli kimu nga kigenda kutambula bulungi naye nze ngamba ogenda kuyitira wano. Ne Mukama alina enteekateeka zaatuterawo mu bulamu bw'ensi eno ng'azituterawo tuleme kwefuula nti kye twogera kye kituukirira. Mukama okuwa obuwa ekirabo eky'obulamu aba akuwadde. Era amazima gennyini mu bintu byonna bye tukola nga tusaba Katonda tulina kusookanga kumwebaza nti Mukama nkwebaza olw'ekirabo eky'obulamu ky'ompadde. Abasajja baponye baalina buli kimu, ssente baazirina tezaataasa bulamu bwabwe. Omugagga aponye yalina obusobozi okutunya private jets ne bw'aba nga tewali emujja Uganda paka mu America single flight ng'alina obusobozi mu buli ggwanga gyemusula okufunayo private jet emutwala paka nga jjanjabiddwa, naye ssente tezaayamba. N'ofuna omulimu mu minisitule oba mu kitongole kyonna n'otandika okudaalira abataasoma nga nti ekibabonyaabonya butaasoma. Waliwo abafuna zi first class degree naye nga tebaafuna mulimu gw'okola ki? Kati Katonda bw'akulaba nga byakuwadde otandise okulowooza nti maanyi go ge gabikutuusizzaako ng'akuttamukko omwezi. Otandise n'okudaalira abantu obalaga nti gwe wazaaliwo olina obifuna. Otandise okulowoozesa ensi nti gwe oli meant okubeera ekyo ky'oli. Wangi ekyo ky'oli tolina Mukama kyewamuwa, tolina Mukama kirabo kyewamuwa. Si gwe asinga okuwaayo ekimu eky'ekkumi, si gwe asinga okusaba Katonda naye akwanziseemuko. Ne bali baatannawasirwa kuba nti balina kye baamukola nedda tannabaanukula. Lindirira